Salt chikachamu nyo ogukolebwe Kenya ogwakatandika kwa okusaasaanira mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo. Wano mu Kampala bw'otuuka ko mu bitundu ebyetoolodde akatale k'owino nga Mmengo mu Kisenyi abasuubuzi bagusuubudde mu bungi. Wabula waliwo abasuubuzi abafunye enkenyera mu kika ky'omunnyo guno oluvannyuma lw'okugwetegereza nga guliko ebigambo ebiraga nti gulina kutundibwa mu Kenya mwokka. Tegulina kutundibwa mu ggwanga ddala lyonna naye gumaze omwaka mulamba nga bagutunda wano mu Uganda. Omunnyo guno guteeberezebwa okuba nga guyisibwa mu makubo ag'obuwunjuwunju era gwatandikira mu bitundu eby'okunsala e Busia ne Malaba ng'era kati gubunya ebitundu ebirala nga Iganga, Kampala, Mityana ne Masaka. Gavumenti n'efiirwa omusolo ate naffe abasuubuzi abasuubula omunnyo guli omulala omutuufu naffe ne tukola ki ne tufuna losses. Kyokka enkya gavumenti eyi n'ekoma ate n'ekusaba omusolo osasule. Ku nsalo ab'obugaali be basinga okulabwa nga bagukunguzza era olunaku kigambibwa beetala enfunda eziwera nga basomba kyokka nga beetikka omutonotono baleme okubaguliza kuba obuyinza. Katoni y'omunnyo guno teweza mitwalo 3 mu kugusuubula era n'ebbeeyi eri wansi ku basuubuzi abalala abagamba nti basasula emisolo. Bagusuubuza ku bbeeyi ntono na retailers bakutunda ku bbeeyi ntono so omukitegeeza nti agulya agenda n'agula guli ogwemwe n'agulekawo. Saba gavumenti naddala bano abakozi ba gavumenti abalumiwe NBS nyo bali eri ku boda babeeremu n'omutima gw'eggwanga. Bwetuukiridde ku ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga yinginiya Dr. Ben Manyindo naye yeekengedde omunnyo guno. Gulina kubeera Kenya wokka kati n'ogubeera ku ssente za wansi tegeza factory zaffe nazijja kuba zikosebwa. Newankubadde guliko akabonero k'ekitongole kye Kenya ekivunaanyizibwa ku by'omutindo Manyindo ategeezezza nti omunnyo guno ekitongole kyakugwekebejja okulaba nga gusaanidde eri bannayuganda. Wabula okusinziira ku James Malinzi akulira ebiyingira mu ggwanga mu bitundu by'obuvanjuba omunnyo guno bagumanyi bulungi era beebuuza dda ku bannaabo ab'e Kenya ekyabawandiisaako nti gwakutundibwa Kenya yokka. Kubanga ogwo gwerambye bwetyo guba kisa kitegeeza nti guwadde omusolo mu Kenya. Kati gwe batalambyeko bwe batyo gwe munnyu ogutawa musolo mu Kenya kubanga baba bamanyi nga guva mu factory ntegenda kugulwa bana Kenya gugenda kugulwa bantu abali ebweru wa Kenya. Malinzi agamba gukkirizibwa okusuubula mu Uganda era abagusuubula bawa omusolo newankubadde n'abagukukusa tebabulamu. Ate ffe tetulina tteeka litulagira nti bwe gubanga guwandikiddwako nti fosero in Kenya omuntu n'aguleeta ng'ali wiringa okuwa omusolo nti tumugaane. Obumulumulu obuzzeewo mu bakukusa ebyamaguzi kigambibwa bivudde ku bitongole bino ebivunaanyizibwa ku kulondoola okendeeza ku bikwekweto olw'embeera eyaleetebwawo ekirwadde kya Corona. Patrick Ssenyondo, NTV, ku ssaawa emu.